Okuwambibwa kw'omukyala Justin Nammere kulese bannamasaka mu kiyongobero na buli kati bagenda mu maaso n'okubanga beebuuza wa omubaka waabwe gye yalaze. Justin Nammere mu kiro ekikeeseza olwaleero yawambiddwa abasajja ababadde bambadde ebyambalo by'amagye era nga bano baabadde mu mmotoka ey'ekika kya drone nga babagabalidde emigemerawala ne bagenda mu maaso n'okubanga bakuba amasasi mu bbanga olwo abantu ne babuna emiwabo ne bakwata omubaka Justin Nammere wali ku Hotel Boulevard uyabadde ng'agenda mu maaso n'okubanga yeekulisa oba yeeyozayozaamu oluvannyuma lw'okulayira kuba MP bwa Masaka City. Nga tetunaba kwengerayo na nsonga za Justin Nammere ogenda kukkiriza tusooke tunulire omukyala amanyiddwa nga Anita Amongo era nga wetwogerera ebigambo bino ali under house arrest. Omukyala Anita Amongo oluvannyuma lw'olukiiko olwatudde mu State House omukulu Yoweri Kaguta Museveni yamuwadde amagezi nti ateekeddwa okweyawula yeesonyiwa ab'amawulire era alekeraawo kubanga ayogera n'abantu bangi bwe batyo ne bamutegeeza nti yalibadde yeekuumira ewakaawe era nga n'abakuumi abasinga baamuggyiddwako. Jjukira nakola vidiyo mabegeri ne nkugamba nti abamu ku bakuumi ababadde bakuuma omukyala Anita Amongo baali bamuggiddwako era nga tebamuwadde nsonga. Essaawa eno wetwogerera ebigambo bino ali under house arrest era nga okunoonyereza kugenda mu maaso. Kigambibwa nti ne passport ye yamuggiddwako okumala essaawa 24 era nga eno yakwasiddwa abakugu okwongera okubanga beekenneenya entambula ze. So essaawa eno Anita Amongo IGG yategezeza nti baatandise n'eddimu ery'okubanga bamunoonyerezaako era nga kigambibwa nti President Museveni ku biragiro bye ye yategeeza nti bateekeddwa okugenda mu maaso n'okubanga banoonyereza ku mukyala Anita Amongo okuviira ddala mu mwaka gwa 2022 mpaka kati batunuulire eby'obugagga bye n'entambula z'abadde atambulamu na butya bw'abadde afunamu ssente empitirivu z'abadde agenda mu maaso n'okubanga yeegyaka nazo. Era kikakasiddwa nti Anita Amongo tagenda kudda mu lwokaano lwa kuvuganya ku bwa sipiika era nga omukulu amanyiddwa nga Obothi yagenda okubanga amusikira era yagenda okufuuka sipiika wa paalamenti ey'e12 nga aba NRM gwe bagenda okuleeta nga fulaga beyala waabwe. Bwe bityo bimiridde essaawa eno omukyala Anita Amongo ayinza okubanga atulabyeko era nga yaviriddeko obuzibu bw'omukyala amanyiddwa nga Justin Nammere ogenda maaso n'okubanga awambibwa. Kakati wetwogerera ebigambo bino Justin Nammere tannaba kumanyikwa kifo kituufu kyalimu era tannaba kutegereka wawe yatwaliddwa oluvannyuma lw'okuwambibwa olunaku lw'eggulo bwe yabadde wali e Masaka nga agenda mu maaso n'okubanga ajaguzaamu oba ku kabaga ke yabadde yategekedde abawagizi be okubanga bamukulisa okufuuka MP wa Masaka City. Abasajja abakuumaddembe abadde babagalidde emigemerawala bwe bamusanze ne bagenda mu maaso n'okubanga bamuwamba ne bamuyingiza emmotoka ekika kya drone bwe batyo ne bamuvuga ne bamubuzaawo. Omwami we yavuddeyo mu bukambwe ow'ekitalo n'agenda mu maaso n'okubanga ategeeza nti kino ekikoleddwa kibamazemu nnyo amaanyi nga bo bannamasaka era n'ategeeza nti ye si wa NRM ate si wa NUP wabula ye wa opposition. N'agenda mu maaso n'okubanga ajjukiza President Museveni nti abantu baali beesonyiwa ebintu byabwe ebya NRM naye obaolyawo baabadde baabizzeemu ku lulwe ye nga omuntu nga yabawaliriza oba yabaleetedde okubanga baddamu okumuwagira naye kati embeera bwe banga eyimiridde bweti balabira ddala nga tebalina gwe basobola kubanga beesiga mu kibiina kya NRM. Wabula njagala okutegeeza ebigambo bino Justin Nammere ali seefu wabula eno yabadde embeera yakubanga bamukangamu oba oliawo nga bagezaako okumushatinga dawuni aleme kubanga agenda mu maaso n'okwogera byabadde ayogera. Jjukira abadde afutise ekizibu ng'agenda mu maaso n'okubanga ayogera ye byawulira byayagala nga yatuuse n'okwogera ebyama ebyokuba nti bakwata omukyala gwe baali bateebereza oba gwe baali batumye mukyala wa Bobi Wine ne bamutwala mu State House nga bamusabise engoye nga bagamba nti yali mukyala wa Bobi Wine. Ebyo byonna bye byaviriddeko Justin Nammere okubanga afuna obuzibu n'ebigambo byadde ayogera ng'asindikira omubaka Honorable Kabanda era ng'ate bino yabadde nga abigamba General Muhoozi indirect nga yatuuka n'okuvaayo n'abategeeza tebateekeddwa okuleeta accountability ey'emisinde gya Muhoozi birthday land. Kati ngenda kuba nkuteerako ebigambo by'omukulu General Kaguta Museveni ng'agenda mu maaso n'okubanga asiima mutabani we okuba nti amuwuliriramu era okuba nti kyamugamba akikola. Kakati wano Nammere ayinza okuba yasaze layini naye nga kyenyinza okugamba talina buzibu. Essaawa yonna bajja kumaliriza nga bamutadde oba oliawo bamututte mu disciplinary committee okubanga bamuzzaamu empisa okumubuulira kiki ekituufu kyateekeddwa okubanga akola. Katono nnyo mu bigambo bya General Kaguta Museveni n'oluvannyuma tugenda kukomawo tweyongereyo n'ensonga endala tovaawo nkomawo. I want to thank Muhoozi because he listened to me when I advised him to join the army. He spent 1 year with his uncle, General Saleh, doing business
But I had told him my own view that whether you want to do business or not, army formation helps you to strengthen your character. It's very good. So you join the army first, and then you can do other things later. So after 1 year, he agreed and he went to Sandhurst, and I'm sure it helped him greatly. And I thank him for listening to my. Now, when he came back, you know, people have been saying Muhoozi. But when he came back, he added value to the army because he was in the army for passion, for patriotism, not for career that is looking, because that's where the African armies have problems. Some people join the army in Africa because they are looking for jobs. Sirina mulimu kangende maje. That's very dangerous, that type of soldier. Others looking for money. Now Muhoozi was not looking for any of those. He was looking just for the patriotism and excellence of the army. The army should be excellent, should be the best. Because to celebrate is good, to thank God actually. This is the main point. Thank God so that, because he said that if you thank him, he will give you more. But even the Wanyankore say, Utairuka Tazumura, the one who doesn't remember what favors he got, is the one who cannot pay back. Bwetuvaayo mu nsonga z'okuwambibwa kw'omukyala Justin Nammere olunaku lw'eggulo okukuba ebirayiro kw'ababaka ba paalamenti kwakomekkerezeddwa era ne bammeeya olunaku lw'eggulo bagenze mu maaso n'okubanga bakuba ebirayiro. Twalabyeko meeya w'e Masaka omukyala Florence Namayanja ng'agenda mu maaso n'okuba naye nga akuba ebirayiro. So ababaka ba paalamenti bonna bakubye ebirayiro byabwe era nga wetwogerera ebigambo bino babaka abajjudde abagenda okuba nga bakiikirira constituency zaabwe okuva mu gulo omwaka 2026 mpaka 2031 aba opposition n'abali ku ludda olukulembera gavumenti bageze maaso n'okuba nga bakuba ebirayiro. Eggulo bakomekereza mwabaddemu omukulu Zaake Swengere naye yageze maaso n'okuba nga alayira, Joel Ssenyonyi Zaake ne Zambali Bulassi Omukasa n'ababaka abalala bangi n'omukyala amanyiddwa nga Nakwedde okuva wali e Kayunga. Omukyala oyo bambi alwanye nnyo okulabika nga ayingira paalamenti, kyabadde kimugwanira okuba nti akiikirira abantu b'e Kayunga. So embeera bwetu byatambudde era nga ababaka olwamaze okuba ebirayiro bagenze mu constituency zaabwe oba oliawo ne bagenda mu maaso n'okuba nga bateekawo obubaga obw'okweyozaayoza n'okusanyuka okuba nga Mukama yabasobosezza okuba nga batuuka ku kkula ery'okukiikirira abantu baabwe. Abaawaaba emisango gyabwe gikyagenda mu maaso mu kkooti era nga tulindirira tulabe butya abalamuzi bagenda kugenda mu maaso n'okuba nga bawuliriza ensonga z'emisango gyabwe. Naye ate bwe tuddako ew'omukyala amanyiddwa nga Justin Nammere oluvannyuma lw'okuba ebirayiro omwami we yaganye okuba nga ayogerako eri abamawulire era nze ndowooza kino kyabadde kituufu okuba nti yaganye okwogerako eri abamawulire. Bagezezzaako okuba nga bamusimaasima bamuggyemu ebigambo wabula bategezezza nti si mwetegefu kubanga agenda mu maaso nakwogera n'abamawulire era bw'atyo ne balabika nga bamwesonye. Ndowooza kino kyabadde kiteeketeeke era nga Justin Nammere yabadde yamala okuba nga akookinga omwami we namutegeza nti tateekeddwa kubanga ayogera eri bamawulire era tuzze tumulaba enfunda ez'enjawulo. Abamawulire badde bagezaako okubanga bamuggyamu ebigambo naye nga abadoojinga yagaana okubanga ayogera n'abamawulire. Nze kyendowooza nti ku mulundi guno Justin Nammere ayinza okuba yafunyewo akabonero ku kubanga yatudde n'ayogera n'omwami we n'amugaana okubanga ayogera n'abamawulire. Bangi abazze boogera n'abamawulire ne bamaliriza oba oliawo nga boogedde ebigambo ebitali bituufu, ne bamaliriza oba oliawo nga bookezza
kati nga wano omukulu amanyiddwa nga Hamza nga yakawasa omukyala Lema yabeeranga nnyo mu mawulire olumu n'ayogera ebigambo nga tebikwatagana so ndowooza bwalinga buvunaanyizibwa bwa Lema okuba nti agezaako okugamba omwami we nti amawulire geesonyiwe singa bano abakubuuziza sirika tolina kigenda kukola ki kubaako tolina kyovaako era tolina kyogenda kufunamu ate tolina kyogenda kuba singa oba ogaanye okwogera nga bakubuuziza naye abantu abamu bajja ne babeera ne excitement eyo y'okwagala okuba nti ayogera bamutunuzzaamu kamera ate n'amaliriza oba oliawo nga ayokezza bwokya so embeera y'ababaka okuba nga bageze mu maaso n'okuba nga balayirira kyawedde kati tulinze kooti tulabe baani begenda okuba nga ejja mu palamenti tulabe baani abagenda okuba nga basigala mu palamenti. Bwetuddako ewa Honorable Ssemujju Nganda oba oliawo ku mulundi guno agenze atandika okuba nga ayogera ebigambo bannankyukakyuka bye baagala okuba nga bagenda mu maaso n'okuba nga bawulira. Ssemujju Nganda ye mubaka abadde akiikirira abantu ab'Ekira municipality naye nga yawanguddwa munnamateeka amanyiddwa nga George Musi era nga wetwogerera ebigambo bino George Musi ye mubaka wa Kira municipality. Ssemujju Nganda bwe yabuuziddwa nti oba anaalinda 2031 addemu yeesimbewo okukiikirira abantu b'Ekira ebigambo bye yayogedde oba oliawo byabadde ku mulundi guno nga bitegerekeka bulungi era nga munnankyukakyuka bw'oba obiwulidde oba oliawo osobola okutegeera kati olulimi omukulu Ssemujju Nganda lwagera mu maaso n'okuba nga ayogera emabega eri abadde tali bulungi mu layini nga bw'ayogera ebigambo bye owuliriza ddala ng'alimu engeri y'okukiibakiiba naye oluvannyuma lw'okuba nti yakubiddwa akalulu n'aggyibwa mu palamenti nze ndowooza kaakati yategedde biki byateekeddwa okuba nga ayogera nti ateekeddwa okwogera ebigambo abalonzi bye balina okuwulira oba oliawo ne basigala nga bamuminamu essuubi era ne basigala nga bamukkiririzaamu. Ssemujju Nganda ono ye ne banne ba Mathias Mpuuga n'omukulu Abedi Bwanika ne Medad Lubega Sseggona akalya amaggwa bwe bayingira mu palamenti muno bagezaako nnyo okweteeka mu class eyaabwe ey'okuba nti engeri gye bali bakulembeze abateeketeeke tebateekeddwa kutambulira ku ntoli z'abalonzi ekyamaliriza oba oliawo nga kibaleetedde akabasa oba nga kibazaalidde obuzibu kaakati baategedde kibateekeddwa okuba nga bakola era kuba nkuteerako ebigambo by'omubaka Ssemujju Nganda obiwulire wagenda maaso n'okuba nga ayogera nti essaawa yonna gavumenti eno esobola okukyuka era esobola okuvaako mu mbeera yonna ate nga ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ye message bulijjo gyagenda maaso n'okuba nga awa bannayuganda tetuteekeddwa kulinda bya 2031 tubeere nga tuli beetegefu nti essaawa yonna gavumenti eno esobola okuba nga evuddeko so twebaza omukulu Ssemujju Nganda bw'aba atandise okutereera mu layini oba oliawo abantu b'Ekira municipality bayinza okumaliriza nga bazzeemu ne bamuwa omukisa kubanga akyali musajja akyalinamu embavu ate nga musajja muteeketeeke mubaka mulungi akera ku makya n'ayogera era njagala okugamba ebigambo bino Ssemujju tugenda mumisinga nnyo ku fulo ya palamenti olw'embeera gy'abadde ateekawo abadde musajja era abadde mubaka gwe twetaaga okusigala ng'ali mu lukiiko lw'eggwanga naddala ng'ali ku sayidi evuganya gavumenti ya General Kaguta Museveni tugenda kumumisinga naye oba oliawo munnange yalemererwa okutegeera kiki abalonzi be kye beetaaga n'alowooza nti okubeera ku TV ne ku radio n'okusigala nga ateeseza ku fulo ya palamenti tikijja kumala n'alemererwa okudda mu balonzi be jjukira yavaayo n'agamba nti ye tasobola kubanga azinira balonzi kubanga omulimu gwe gwa kugenda mu palamenti kubanga ateesa katasobola kubanga azinira balonzi ebigambo ebyo byonna buli lwe yabyogeranga oba oliawo ye yalowooza nga tebituuka ku muloozi wa wansi kubanga abiwulira n'ebyamaliriza nga bimukoseza era n'amaliriza nga bamukubye mu kalulu katono nnyo mu bigambo bya Ssemujju nkomewo n'ensonga za His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wulira ebigambo by'omubaka oba eyali omubaka naye nga nsuubira bw'anaaba akomyewo nga yeeterezezza bateekeddwa okuba nga bamuwa omukisa kubanga bano be babaka ab'omuzinzi be twetaaga okubeera nabo mu palamenti nkomawo tovaawo oba bannakira municipality bakulinde 2031 wanaabayo okulonda okusinziira ku nteekateeka nga bwe zitambula ewange bangi abayitamu tebabalangirira nga tonaakubuuza nze gwe baawangula mulimu abaawangula ngenda obabuuza noddamu ne weesimbawo nga mu kisenge kyalinamu declaration form yawangula naye nga baalangirira wakusatu yagenda mu kooti abangi bagenze mu kooti tomanyi ekinava era nakyo kiteeberezebwa so n'olwekyo ekyo Besigye yatugambanga nti wekenga nnyo kulinda nakukkiriza kukoleranga ku programu ya Mwami Museveni kana akawulu kawuli kati nga nebungambye tulinde 2031 gavumenti zisobola okukyuka newebeera tewaliwo kalulu kalindiddwa Sudan yakyuka Libya yakyuka Egypt yakyuka tukulinda ebyobufuzi ebyokwesimbawo nate ebyobufuzi ebyokukyusa Uganda
kugambye government esobola okugibwako amagye nga Museveni we yakola esobola okukyuka mu kalulu n'abantu basobola ogikyusa nga bayise ku nguudo bulungi kati nenda mu byobufuzi by'okukyusa gavumenti. Katonda abeere naawe. Amen. It wasn't in my plans initially. I had wanted to be a musician. It's more fun, it's more comfortable, it's more enjoyable and less problematic to be a musician. And indeed, I was a musician for a long time, one of the most successful ones in Eastern Africa. But looking at the situation around me and the people that helped me rise to the top, I couldn't keep quiet when things were going that way. So I came into politics not to be the president per se, but to inspire masses of young people to see what must be seen so that they can do what must be done. Yeah. And the Ugandan government is known for enacting laws targeting individuals. A short while ago, they enacted a law called Public Order Management Act targeting the former opposition leader, Dr. Kizza Besigye, restricting people to meet without the clearance of the police. Now, they've enacted this law targeting myself and other forces of change, all other dissidents that are not in the country, trying to curb political engagements outside the country. After cutting off all funds that is legally and constitutionally allocated to the opposition, now they're trying to incapacitate the opposition by stopping any funding unless it goes through the minister. In this law, I must also mention that it is provided that any Ugandan that leaves the country is referred to as a foreigner, and Ugandans that are living outside the country that send money back home to the people that receive that money are regarded too as agents of foreigners. This is meant to cut down all funding to incapacitate the opposition and to, maintain regime survival. It is one of those embarrassing laws that are used by tyrants, by authoritative leaders to ensure that they incapacitate the opposition. How do you sustain a party then if this is in fact the law now of the country? Well, we were told by Martin Luther King that when a law is unjust, it is not only right to disobey or to break that law, but it becomes a moral duty to break that law. So it will become a moral duty for Ugandans to creatively break that law. Of course, it's going to be challenged in court, but because the judicial system is also in the pocket of General Museveni, the Ugandan dictator, there's no hope even in the law. The only option by Ugandans is to ensure that they remove that regime so that we can be able to repeal all those oppressive laws.